Eyaliko ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda era nga yakulira akakiiko akazimba amabibira abiri Isimba ne Karuma, Dr. Badru Kigundu naye olwalabiseko mu kakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereire aloopa abantu abamulemesezza okutuukiriza omulimu gwe ogw'okuzimba amabibiro gano mu budde. Kigundu ategeezezza nti abantu abawera ddala 12 bakayanira ettaka okuzimbibwa ddaamu ya Isimba ate nga abamu yali yabasasula dda nga kino kimukosezza kubanga tasobola kukola mulimu gwe. It is true, each and everyone signed for the value that was assessed by government and secured that value and signed the release of ownership of that land to government. Engineer Kigundu agamba nti si gwe gusoose abantu bano okutiisatiisa okuyimiriza emirimu gy'okuzimba ddaamu eno singa tebaliyiriddwa nsimbi ze basaba eziri mu buwumbi 23. They have led to even securing an order of court to block the account of the contractor. Okusinziira ku Engineer Kigundu, abatuuze mu kitundu abazimbibwa ddaamu eno bagamba nti ettaka lyabwe lyalimu enjazi kati abazimbize bayasa okuzimba ddaamu eno kyokka nga tebaliyirirwa ku njazi zaabwe. Exorbitant claims to the underground rock by people who, these are Ugandans, who have already been compensated for their land values. Engineer Kigundu agamba nti akyayogerezeganya n'ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo balabe engeri gye bamalawo obumulumulu buno wabula n'akkatiriza nti ye tazzenga mubbi wa ttaka mu kakiiko kano era tabbanga ku ttaka. Not here appearing as a land grabber. I've never been one and I shall never be a land grabber. Wano omulamuzi Catherine Bamugemereire nyini ntebe w'akakiiko kano wategerezza nga Engineer Kigundu wamu n'omukwanaganya w'ebyokuzimba ku ddaamu ya Isimba bwe bajja okukomawo mu kakiiko kano basobole okugonjoola ensonga zino. Josephine Namakumbi, NBS, Amasengejje.